Ochala bo okwanjula n'embaga. Omwana omuwala njagala yanirizeeko omunno mu bigambo byo byowulira n'omwana akuddemu mu bigambo bye. Mulungi nga nsanyusa okulaba. Kabiite kale mukwa. Nga nyiriridde. Bwe tubongera okusukkaka tetujja binyumirwa. Mwami nkwagaliza olunaku olulungi leero. Mulimu ne kale endala eya green. N'antuma n'agamba kale eya green. Tebitaala. Bikotadde mbulamu bwe ng'ali naawe. Mulimu ne kale endala eya yellow. N'agamba oli kitangaala mu bulamu bwe era kyalaga alabayo oli wa mikisa. Kati oli atebera obugere ye talina bubaka. Kwamaliriza noona akebera amatungo omuwa. Tedi sanyusa okulaba. Tusanyuse nnyo okulaba. Roni atutumye ebintu bingi byatutumye ku bino ebimu bye tukugamba. Ekisookera ddala Roni ayagala nnyo juisi. Nze juisi boy. Akugamba. Nga bw'ofuuse. Mubulamu bwe light ekitangaala akusabanga kajuisi ako kalemenga kubulawo ng'oliraye. Tulina akasengejja ataddemu akasengejja buli kigambo kyonna osooke nga okisengejje buli lw'onoosengejja buli kigambo mujja kutambulira wamu ate mujja kutambula bulungi. Kitange ye
omwana mulenzi taata gwola baawo ebintu bidira fumbe akapiro chekere taata kumavivi gano mukadde waffe kwe yakkakkana ate era taata ebintu birondoola mbuga nsuga zigoba wano ematugga yeddira mpologoma taata bwe tutyo nno bwe tufaananye oyo nno azaalibwa omumbejja mazzi kisaakye Lydia Kajumba oyo enkuyegezi kyamukubira enduulu era atudde kaweeperugoba ku sayidi eno muzukulu wa Isirayiri Kajumba oyo nno naye ettaka alikomira mu kyaggwe omwana oyo gwolaba we yakula yazaalibwa omulundi ogwokubiri era azaalibwa kumirako senta ewa Pastor Robert Nabulere oyo nno ku sayidi eyo muzukulu wa P5 wali mu kiwonvu ewa Pastor Senyonga ate era muzukulu wa mubiwonvu eri ewa Kayanja ku 77 days era ng'owakasolya ye mukama waffe Yesu Kristo oyo bwe mugamba akunona akutwala mugamba akutwale kitange neeteeseteese Boyfriend, love is a bomb. Yeah. Oh, you know, my father, I'm telling you now. Oh, I'm moving in my room, but I'm sick. Oh, one for love, baby, one for cookies. I want for never let me get. We're swimming across love. What's your mind? What's your mind? Calling your phone, let's end the time. Yeah, Nkwebaza okunyaniriza maka muno ndeso omutwalo guno gwe wantuma okusobola okuzaalibwa mu maka muno okutwala Teddy okubeera mukyala wange neyanza nnyo taata Weevale okuleeta omutwalo nga bwe gwakutumibwa n'omwana gw'osaba okuba omukyala gy'oli naye anaakuweebwa oluvannyuma lw'okuzaalibwa
tukutegeze nti nyini mutata asimye okujja okutuuka e Kawanda okubeera okubugiriza taata omukolo guno. Abaana batuuse taata akusabwe oyanirize omutereka kitange muzzukulu wa Walusimbi olwaleero yafuuse muzzukulu wa Kayira yakongoza ennyinimu wewaawo taata walikaraka abatangazi baanirize bakke wewaawo ne maama bwatyo kitange kwe kubadde okusiima kw'abakulu baleo bonna basigala waggulu nga kamuyiseko yaza amasanyalaze omwana omuwala ate yeera kyasitudde nyini mutaliiko okuleka nze kyensitudde kubanga obaleddala omwanaomuwala taata ensonga zino ezabasajjala bagutwale mu nyumba nina bagereka atuke amasaza gonna enambiko zonna eza Buganda kitange ku kiwandiiko kino kweziri nawala wetuli wewali taata wewali siri erigenda ekirinyabigo nga liyitamu okugenda wali liryo ndiraba nga ligenda wali ekayunga wakiso n'ekinyonyi ekiyiseewo kiikyo okirabye wano bakubire mu ngalo wakize bulungi amiina okyalaba okwanjula n'embaga.